Praise the Lord. Ndi musanyufu nnyo olw'omukisa gwenfunye olwaleero nate okubeera nga ngabana nammwe ekigambo kya Katonda. I'm so glad because of the opportunity given to me today to share with you the word of God. Twagala okwaniriza mikwano gyaffe abali ku radio. Want to welcome all our friends on the radio. Mwebale okwewaayo n'okukola okusalawo okulungi ne mulonda Inaman FM radio. Thank you for dedicating yourselves and making the right decisions to choose Inaman FM. Ne mubeera banyiikivu ne mugiremerako. And then you become diligent when listening to it. Era twaniriza mikwano gyaffe ababeera ku mikutu egy'enjawulo. And we still welcome all our friends on the different platforms. Nammwe tubaaniriza tugenda kuweerwa wamu omukisa okuyita mu kigambo kya Katonda. We are going to be all blessed through the word of God. Olwaleero ebigambo byange bigenda kubanga birimu nnyo okusinga eri ejja kubeera ssaala eri obulamu bw'abantu. Today my words will be so much of prayer to the lives of people. Sigenda kusomesa nnyo kunnyonnyola nnyo naye ngenda kubanga ebigambo byensoma ye ssaala gye nkusabira. I am not going to so much preach and explain, but the words that I'm going to read will be a prayer for me. Era ngenda kusinziira ku bigambo mukadde waffe Dawudi bye yawandiika. And I will get them from the words that our brother David wrote. Njagala kunyweza ekigambo ky'okwegayirira n'okusaba kw'ababuulizi b'enjiri olw'ekirooto kye naloose ekiro. I want to establish the word of prayer and intercession for all the evangelists because of the dream that I had in the night. Kirabika biro byammwe It kukola. seems it's your season to work. Twabadde mu yeekaalu era abantu babadde batono bwe bati. We were in the temple and people were indeed few like these ones. Sooka nasoose kulaba omuntu eyabadde mu kifaananyi kya sister. At first I saw someone who was in the image of a sister. N'amera ebiwawaatiro bya malayika. And then he developed wings of angels. Nagenze okulaba nga nange mbimeze. Then I realized I had also developed them. N'abantu abalala. Then others as well. Si bonna ababadde mu hoolo nti baabifunye. Not that all those who were within the building developed the wings. Munze ne ndowooza nti osanga rapture eze tuddayo. Then in me I thought, I think it is rapture, we are going back. Tekyaluddewo. It didn't take long. Naye amangu ddala ne nfuna ekirowoozo muli ekyambagudde amangu. But I immediately got a thought in me. Mu kirooto kye kimu okufuluma ntandika okulangirira amawulire amalungi nga nkubiriza abantu okwenenya mwenenye bwakabaka bwa Katonda bubuno butuuse mwenenye kati nagenze okulaba nga buli alina ebiwawaatiro tugabanye ensonda ez'ensi okulangirira amawulire amalungi. Amen. In the same dream, I developed a thought within me that I should move out and begin to preach the gospel to people, telling them to repent for the kingdom of God has come. And I realized that also all others who had the wings were doing the same. Kyabadde kirina amakulu. It had very important meaning. Okiraba bulabi nti kyekitegeeza tekyetaaga kuvunula na kunoonya nabbi kunnyonnyola. That does not need a prophet to explain to you. It is self-explanatory. Kitegeeza nti Katonda waliwo ekisa ky'agenda okuyiwa era kyayiye eri abo abawulira omuliro ogw'okubuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda. That means that God has poured down a grace upon all those who feel that they need to preach the gospel of the kingdom. Ate era kye kiseera eri buli muntu yenna awulira enjiri okutereeza amakubo go ne Mukama. And still it's the right time to whoever is listening to the gospel to put right his or her ways with the Lord. Bale kirabika Mukama waffe anaatera okudda. Because it seems our Lord is about to come back. Obwakabaka bwa Katonda busembedde. The kingdom of God has drawn nigh. Oyinza obitwala ng'okubalaata. You may take them as a joke. Naye ekigambo kya Katonda kuva edda nedda bwe kityo kyajjanga eri abantu ne bakizannyiramu. But the word of God from long ago, that's how it used to come to people, and people would take it as a joke. Naye kyatuukiriranga. But it would always be fulfilled. Abaakisangako omwoyo baaganyulwanga mu nteekateeka za Katonda.
Those who would pay attention to the word would always benefit from the Lord's message. eri abo abataafangayo baamisinga omukisa ogwali emabega w'ekigambo ekyo. But to those who would not pay attention to it would miss out on the blessings that were behind the word. Kiseera kya kulangirira amawulire malungi. It's time to declare the good news. Nakyewunyiza kubanga ku mukutu gwange mbadde nga nkubiriza abantu okuzzaamu amaanyi abaddirira. I wondered because on my platform, on my page, I always encourage people who have been backsliding. Ndowooza Katonda ali mu kukola mulimu gwe ogusembayo. I think God is doing his last work. So Mukama atuwe ekisa. Therefore may the Lord give us the grace. Bukya mwaka guno gutandika myezi si mingi n'akafuna ekigambo eky'okukubiriza nga kiri kimu kyeneewuunya. Since this year began, I started not many months ago to have a word to always encourage people. No. Kijja erinze. It comes to me Emirundi 6. for 6 times. Ekigambo kijja gyendi The word comes to me okunkubiriza, okunnuŋŋamya, to encourage me and to direct me. nga kigamba tonaba kweteekateeka. And it's always telling me you are not yet ready. Tonaba kweteekateeka kumpeereza. You are not yet ready to serve me. Weeteeketeeke okumpeereza. Be ready to serve me. Kakati njagala tulowooze. Now I want us to think together. Gw'atamanyi tofaayo nnyo naye gw'amanyi. You who doesn't know me, it's okay. But Bwe for you baba who knows ngamba me, nze okweteekateeka. if they're telling me to prepare myself, Kati gw'ate. now what about you? Kubanze kyemanyi nti okuva lwe nalookoka omuliro gw'okuweereza Mukama buli lunaku nguwulira. Because what I know is that from the very time I got saved, the fire of serving God is always within me. Ate mu kiseera kino I'm so committed lw'omulimu gwa Katonda. And in these days, newaddeyo nnyo for the work of the Lord. Naye Katonda alaba nga sinaba kweteekateeka. And yet God sees that I am not yet ready. Yandigambye kale nti otandise naye tonaba weeyongereyo naye oli ogamba nti toneeteekateeka. Okay, he would have said that you have started preparing yourself, though continue. But then he says you have not yet started at all. Maybe nze munafu. Probably it's me who's weak. Osanga nze mulagajjavu atafuddeeyo kuweereza Mukama. Probably it's me who's lazy and not minding about serving God. Ensonga lwaki Katonda anemeddeko nnyo. And that's why God is insisting on me. Naye ndowooza But I think siri mulagajjavu ate siri mugayaavu mu kuweereza Mukama. I am not lazy and I am not slothful when it comes to serving Naye God. Katonda mugezi. But God is wise. Waliwo oluusi lwakutunuulira n'alaba ng'ojja osavuwala. There are times when he looks at you and he sees that you may develop pride. Ojja kumatira nti oliko ky'okoze. And you will be contented that I have done something. So nga ye mu kulaba okusinziira ku bunene bw'omulimu. And yet, according to his perception and according to the magnitude of the work that you're meant to do, Okuweereza Mukama kulinga okutuma genda osenne ennyanja ogikalize. serving God is like sending you to go and draw all the water from the lake. Genda osenne amazzi mu nnyanja. Go and draw water from the lake Olabe oba onoogikaliriza. and see whether it will dry up. Ne bw'oba nga waakasenako ebipipa ebiwera akakadde. Even if you have drawn like 1 million jerrycans from that lake, Ebipipa si jerrycans. Kate pipa, drums, era oyinza okuddayo n'osanga ennyanja ng'eringa etannaba kukola ki kusenebwako. you may still go back and you find as if you have not done anything. Kati yakutuma So he who sent you yaaba alaba nga omulimu ogukyalina obwetaavu obungi. sees as if there is still too much work to do. Naye ng'ate gwe oyinza okuba nga otandise okwesaasira. And yet to you, you may start pitying yourself Ng'ogamba ndiko kye nkoze. and you say, I think I've surely done So nze something. neebaza Katonda kubanga ekyo akikola n'ambagula. I therefore thank God because he always does that and ignites me. Anzuukusa. He awakens me.
nembaguka era ntidde nnyo, nina entiisa mu nze, and I have fear within me. n'ebibuuzo bye neebuuza. I have questions that I'm asking myself. Mukama, nkole ntya okuweereza? God, what can I do to serve you? Nkole ntya okulaga nti neeteeseteese? And what can I do to show that I am prepared? Naye ng'ekituufu nti I'm so ready, kubanga teriyo mission gye siigenzeemu. But the truth is, I am ready because there is no mission that I've not gone to. Nkola. I am working. Ye Mukama aga tonnaba na kweteeka, tonnaba kweteekateeka. But God is saying, you have not yet even prepared yourself. Ekitegeeza nti waliwo omulimu Katonda gw'ayagala tumukolere. Meaning that there is a work that the Lord desires us to do for him. Ekyo kyantuukako bwe twali mu conference ku Bat Valley, sijjukira mwaka. What happened upon me when we were in the conference at Bat Valley, of which year I don't remember. Mu kiseera ekyo nalina obulumi bungi mu mubiri. Those days I had too much pain in my flesh. Kati olw'amagezi g'abasawo nali njagala kusaba bannange nfuneyo omwaka nsooke mpumule nsobole okuwona. And because of the advice of the doctors, I wanted to request my friends that they may give me some time, like a year, and I rest so that I may get healed. Mba ndi conference ntambula bwe nti nga nsaba. As I was walking around in the conference praying, eddoboozi ne liŋŋamba abantu bazzikirira bw'oli mu kwesaasira. The voice spoke to me and said, people are destroyed, and yet for you they are pitying yourself, Nga toliiko ne kye waakoze. and yet you have done nothing. Kati ng'omuntu natandika okuwakanya eddoboozi eryo. As a person, I began to contradict with that voice. Nga bwe mulaga biki bye nkoze ne gye nvudde mu kuweereza Mukama. As I show him what I've already done and what I've done in ministering. Ekigambo ekiva eri Katonda kibeera smart. The word that comes from God is always smart. Kiba kitegeerekeka. It's always clear. Ekibuuzo ekirala ne kijja mu nze. Another question came into me. Kuba nasinga nnyo kusonga nga mulaga omulimu ogukolebwa okuyita mu DDM. Because I was usually pointing to him the work that has been done through DDM. Kati ekibuuzo ne kijja. And so a question came. Ne kiŋŋamba mu DDM ffe tulina gundi yaffe kwe tutambuliza obuweereza eri Matayo 28:20. In DDM, we have our own theme through which our ministry runs, which is in Matthew 28:20. Okuyitibwa kwaffe awo kwali n'okutumibwa kwaffe. That is where our calling is. Wagamba akantu akatundu akasinga okunkwatako ennyo ekibuuzo mwe kyajjira, mulimu akatundu akagamba nga mubayigiriza okugondera byonna. In that verse, there is a portion that tells us that as we teach them to obey all things. Kati nga tonagonda osooka kukwata. Now, before you obey, you have to first understand. Nga tonakwata osooka kutegeera. Before you obey, you have to first get what is to be obeyed. Then before you get it, you need to first understand it. N'olyoka otuuka ku ddaala ery'okuteeka mu nkola. Then you come to the level of implementing. Alina mbuuza ekibuuzo ne kimbuuza kwata akatabo ka DDM. So he asked me a question and he told me, hold this book of Mulimu DDM. notes. There are notes in Yaŋŋamba there. n'akatabo kampitiddwa akasookera ddala. He even told me of the book that is called I Am Called, the very first Yitayo one. omuyizi wa DDM gwe weekakasa nti osomesezza nnyo. Call out one student of DDM that you're sure you have really taught well, Omukozeemu omulimu. that you have done a work in him. Kwata akatabo ako. Get hold of that book Mubuuze point ku point nga takatunulamu. and ask him point per point without him seeing in there. Bw'onoofuna asobola okwanukula ebiri mu katabo ako point ku point n'akamalako. If you get anyone who can answer every point in that book, Then ojja kitegeera nti oliko ky'okoze. then you can now say, I have surely done something. Amangu ddala mu magezi gange ne mujja ekirowoozo ekibuuzo ekirala. And immediately another question dropped into my Nga mind. nze nkyebuuza. And I was asking myself, Neŋŋamba naye nze singa mbadde nze oli n'abeera wali n'akakwata mbuzi ebirimu. and I said, but what if I am to be the student this time and then someone holds the book and begins to ask me? Nagenda okulaba nga nange mwennyini sibikwatanga.
I realized that even me myself, I don't know all of them. sinnaba na kubituukiriza byonna. I haven't perfected all of them. Awo we namenyekera omutima gwange ne gukakkana ne neenenya ne nga Mukama nsonyiwa. That's when my heart became contrite and I repented and I said, God forgive Obubaka me. bwagenda mu maaso As the message went on, n'aŋŋamba olaba abantu abali ku sayidi y'omulabe tebeesaasira. and he told me, do you realize that people who are working for the devil do not pity Mu themselves? kiseera ekyo ku mawulire agaabeeranga ag'enfuufu kwaliko omusamirize eyali eruweero, waliwo omuntu eyagenda okunoonya obugagga, bwe yamusaba omusaayi ng'ayagala gugwe n'akwata ekyambe ne yeesala bw'ati n'asala n'engalo n'alembeka omusaayi. N'endaba obumalirivu obw'abantu abali ku sayidi ya Setaani ne commitment gye balina, ne nkitegeera nti ffe tetunnaba kutuuka kwewaayo nga baate. Those days on the news, there was a man who wanted riches and he went to a witch doctor, and the witch doctor requested blood, and the man just cut himself on the neck and on the finger. Then he received that blood and gave it to him, and I realized how committed the people of the devil are, and then I realized we have not yet done anything. Abaweereza abali ku sayidi y'omulabe n'abakkiriza abali ku sayidi y'omulabe bali so committed okusinga bali mu nnyumba ya Mukama. The ministers on the side of the devil are so committed more than those in the house of God, Era bali so devoted, and they are so devoted. bamalirivu kyotalabanga. They are so committed. Naye ffe tuli mu kwesaasira. But for us, we are pitying ourselves. Ebyo ebimu ku bigambo ebinsiikuula Those are some of the words that charge me up. n'enkola obuteebalira. And then I do things without thinking Katonda of pitying tanzikiriza myself. muli kumatira nti ndiko kye nkoze. God does not permit me to be content in me that I have done something. Mu kiseera kino Katonda anoonya abaweereza okusinga bwe yali anoonyeza abaweereza. And in these times, God is looking for ministers like never before. Mbabuulira mazima. I'll tell you the truth. Ate ensi erina enjala n'ennyonta ey'ekigambo kya Katonda. And the world has the hunger and the thirst for the word of God. Ate si buli abuulira ekigambo nti abuulira kigambo kya Mukama. And not everyone who preaches the word that is preaching the word of God. Abamu babuulira bigambo. Some of others preach words. Boogera bigambo. They speak words. Mu lulimi olwa theology bakiyita dogoma. In the theologian language, it's called dogma. Tulina ababuulizi bangi abali mu sitoola enjiri yaabwe ebeera mu sitoole. We have many preachers whose gospel is in stories only. Kweganga enjiri kibooziboozi. In other words, the gospel is just a mere story. Naye Katonda anoonya abantu abanaasobola okutwala ekigambo nga bw'akibawadde. And yet God is searching for people who will take the word as it is given to them. Weeyigiriza okwogera ebigambo bitono naye ng'ebigambo ebyo bisimbuka mu kigambo kya Katonda ate nga birimu ku musingi ogw'amazima g'ekigambo kya Katonda. Teach yourself to always speak few words, and yet those words are originating from the word of God and from God himself. Katonda anoonya abaweereza bwe batyo abeewaddeyo, God is searching for such ministers who are so committed, abamalirivu, who are so determined, abasazeewo okweresa byonna ku lw'obwakabaka bwa Katonda, who have decided to forsake every other thing for the sake of the kingdom. abanaawaayo obulamu bwabwe ku lwa bannaabwe. Those who will give out their lives for the sake of others. Amiina. Amen. Kati Zabbuli gye ngenda okusoma ya 20. The Psalms I'm going to read is chapter 20. Musomi talina kazindaalo abadde ajja tusomera. The reader should get a microphone. Egamba bweti ku lunyiriri olusooka. Mukama akwanukule ng'oli mu buzibu, mwe ne muddamu nti Amen. olwo erinnya lya Mukama wa Yakobo likukuumenga. Amen. Ani njagala owulira ebigambo ng'ebyo I want you to hearken to such words omukulembeze bye yali asabira abantu be. that the leader was praying for his people. Ekyo kye nkwagaliza. That's what I wish for you. Lwaki? Why? Ebigambo bino nga bino oluusi bijja nga Katonda alaba obuyinike, ennyiike, okwekubagiza, okusoberwa, ennaku mitima gy'abantu. Usually such words come after God has beheld
the afflictions, the mourning, the worry, and the trouble in the hearts of people. Singa oba omaze ekiseera ng'osaba Mukama naye nga tofuna kuddibwamu, Just in case you've taken too much time praying to the Lord and yet you have not yet received any answer, Katonda bw'atakuyamba if God doesn't help you, olw'amaloboozi agava ebweru because mu of other bantu voices that come from outside people, n'amaloboozi agava mu ggwe wennyini, and then the voices that come from within you yourself, otandika okufuna okwemulugunya ku Katonda. you begin to grumble to the Lord. Nsonga lwaki nsaba Katonda And that's why I pray to the ku Lord mulundi guno that this time round, akole ekigambo kino, He will do this word, akwanukule ove And mu buzibu. respond to you that you may leave that trouble. Okulwa mu buzibu kireetera okutambulira mu bulumi obw'olutentezi. Tarrying in trouble makes you to walk in usual pain. Ate okutambulira mu bulumi obw'olutentezi kireetera okunafuwa mu ggwe. And always walking in unrelenting pain always causes you to be weak. Onafuwa mu kukkiriza, You become weak in faith, onafuwa mu mubiri, you become weak in your body, onafuwa mu kusaba, you become weak in prayer, onafuwa mu kwagala you Katonda. become weak concerning loving God. Oyinza okwesanga ng'olw'obulumi obwo obutalina ansa bukuviiriddeko okunafuwa mu njuyi zonna n'emirimu ne gikubwa. And you may find that because of this pain that you have and that has no answer yet, you may be stricken and even become weak in all the areas of your life concerning even your Busobola jobs. n'okutuuka awaka ne bukuba amaka. It may even come home and strike your family. Busobola n'okuleetera okukyawa abantu ng'ate wali oyagala abantu. It may even cause you to hate people yet you used to love them. Otandika n'okusala emisango bwe batakufaako bwe batakulowoozaako. You even begin to judge others, how they don't care about you, how they don't think about Naye you. ng'ekizibu kivudde ku kuba nti olina obuzibu bw'oluddemu ebbanga tofuna kyakuddibwamu. But yet the problem is because you have tarried in a problem and yet you have no response to it. Katonda atumanya abooluganda. God knows us, brethren. Kigambo kino temulowooza nti kimaze gajja. Don't think that this word has just come. Nedda. No. Era tekibadde mu mutima gwange. And it's what has been in my heart. Eno essuula saagisomye kiro, I never read this chapter at night. ngifunidde awo. I got it from here. Ekitegeeza nti Katonda aliko omuntu gw'ayagala okuyamba. Meaning that there is a person that God wishes to help. Ate Katonda enkola ze zeewuunyisa. And God's ways are amazing. Okutuwonya atuma kigambo emirundi egimu. For him to heal us, sometimes he sends us the word. Ate oluusi atuma abantu ne bajja ne bye weetaaga. And yet sometimes he sends people who come with the very things that you need. Naye kati obulumi obukuleetera n'okusoberwa, But now the pain that even causes you to be troubled, okusoberwa kubeera oba ebirowoozo byo biba bitabanguddwa ng'owamma nti ekyokuddamu ansa etuufu togirina. when your mind and your thoughts are so confused and you are looking for the right answer but you fail Era to ako get ke it. kaseera akakyasinze okubeera akazibu. And that's usually the most difficult moment. Ke kaseera abantu we bakolera okusalawo oluusi kwe bejjusa mu biseera eby'omu maaso. It's the moment when people make decisions that they always regret about in the future. Omulaba akakozesa nnyo And the devil usually uses that moment so much okusuubiza okubeerwa. to promise you help. Katonda amanyi otusiriikirira. God sometimes may be silent. Era mu Isaaya mulimu olunyiriri lugamba nti Isirayiri And in Isaiah, mbu Katonda yagiranga akaseera ne yeekweka. in Isaiah there is a verse that says that to Israel, there came a time and God hid himself. Isirayiri n'etwala obuvunaanyizibwa okunoonya Mukama. And Israel took the responsibility to seek the Lord. Naye eneekweka ya Katonda esanyusa. But the way God hides is Mulowooza abeera interesting. wala. Do you think he's always far? Tabeera wala n'alina ebizibu. He is not far from the one who has the problems. Abeera awo kumpi. He's always very Ate near. n'okusinga ggwe bw'oli okumpi n'obulamu bwo.
even more than you are nearer to your life. kubanga teri kikemo kijja gy'oli Because there is no temptation that comes to you ekinaasukanga ekigera ky'okukkiriza that will be beyond your ability to ate na overcome buli it. awali ekikemu And yet wherever there is a temptation, katonda anasangawo obuddukiro. God will always put a place of So rescue. nsaba katonda eri omuntu oyo I therefore pray to the Lord for that aludde mu person mbeera who ey'okunyigirizibwa has tarried in that situation of affliction ng'awammanta ekyokuddamu nga takifuna. and looking for what can be responded to him and is failing to get it. Ngambye nti Mukama akuddemu ku lunaku olw'okunakuwala. I pray that may the Lord answer you in the day of your trouble. Akwanukule ng'oli mu buzibu. May he answer you when you are in trouble. Buzibu ki bw'olina? Which trouble do you have? Essaala yange egamba Mukama akwanukule. My prayer is that may the Lord answer you, Aggyewo eyo embeera ebadde ereese okusoberwa. that he may take away that situation that has caused that trouble. Olunaku olumu One day, nali wange I was at my home. by the way zaali wiiki nga bbiri naye nga ndi mu mbeera ya kusoberwa. I think they were about 2 weeks, but I was in a troublesome moment. W'osobola okwogerera nti sikyabitegeera. Where you can easily say, I no longer understand anything. Ne nfuna essimu y'omu ku basumba b'eyo Kiboga. And I got a phone call from one of the pastors in Chiboga. Angamba pasita twagala kujja kukukyalirako. And he told me, Pastor, I want to come and pay you a visit. Kati olw'okuba nali neetamwatamwa dda muli nina ebizibu mitawaana gyange obwongo buli ku bikukujju. Now, because I was already fed up, I had my own problems. Ne mugamba mumanyi mwogezi nnyo ne mugamba wandisaasidde siriiyo. I told him, I pray that you forgive me because I am not naye nga around. saagala bantu kujja kuntawaanya wange. But the issue was, I didn't want people to come and disturb me at home. Kale nasooka ne ntunuulira embeera y'ewange ennyumba eri bw'etyo tenaggwa naye nga gye wano ate badde mu kusunga saagala temutawaana siriiyo. Because I first looked around my home, the house is not yet complete. I realized they would come and just mock me. I told them I'm not around. Kakati bwe nateeberezaamu ate baagala kujja bangi ate nnoonye ssente ate ngwe ku mabanja okubategekera lanchi wamma ne mbagamba siriiyo. So now they were to come in a big number. Then I realized I had to borrow money. Then I began falling into debts. I told them I'm not around. Tukiwulira tugenda kujja. They told me, no, for us we feel it at heart and we are going to come. Ngamba mukyala wange konze no waliwo abagenyi balemeddeko baagala kujja kutulaba. I told my wife there are visitors who have insisted they want to come and Nali visit us. ndowooza olw'okuba ali bize nti tajja kukkiriza. I thought that because she was busy, she would not also accept. Nagamba bajja ddi? She asked me, when are they coming? Nsabe ku mulimu. Nenga naye ate ono mbadde manya anampagira nti tebajja. To me, I thought she would support me that, let them not come. Kati ne mbakkiriza kiwalazima. So I accepted forcefully. Nga bali abasumba 10. They were 10 pastors Abeeyo bavudde mu bitundu ebyenjawulo eyo mu Bukomero. from the different parts of Bukomero. Baagala kujja kulaba musomesa waabwe. They wanted to come and visit their teacher. Ne bategeka kwaya. They organized the choir N'ebirabo ebyekyalo bimanyi. and gifts, things of the village. Fenezaali 5, budomola bw'amata 2, nkota y'ettooke enenkana, nkota ya bogoya nga twenkana, ndiizi, ovakkedo, ebibbo nga 3, wamma ekyalo nga bw'okitegeera. They brought me fruits, they brought me milk, just as you know, in the village. Ne sseggwanga nnene nga yenkana ssekkoko. With a very big coke. Ne bapangisa emmotoka. And they hired a car. Naye ndi awo Then as I was still there, nga bantuuseeko. they arrived. Ne mbaaniriza siri nnyo muntu simanyi nnyo kunyumya n'abantu. I welcomed them, Naye but nga bo basanyufu bazze okulabira pasita waabwe. they were so happy because they had come to visit their pastor. Basanyuka nze sisanyuka gwe bakyali. They are happy, but me as a host, I'm not happy at all. Then the choir sang the songs. Ennyimba baziyimbye bamaze batontomye ebitontome. They sang songs and recited poems. Kati gye baakoma okola saaviisi yaabwe munnange gye nagenda nkomawo engulu. Now, the more they serviced me, the more I came back again.
Ntandika oga naye Mukama wamma ammanyi. And I started saying, but surely God knows me. Olaba bano bali eyo si be bagagga si be bantu abalina naye baatudde wansi ng'olaba mu butuufu omukwano. Ng'omukwano gwabwe ogulaba bwe bakulaga mungi. Sonyiweko. Olw'omukwano ogwo gwe bandaga. Because of that friendship that they showed me. Kubanga kwaya bwe mala okuyimba buli pastor n'asituka n'ekyawandiikibwa ekinzi ate buli omu yalina kyawandiikibwa nga naye balinga abaatudde ne babisengeka nga bamanya embeera gye mpitamu. Because after the choir sang, every pastor stood up with his own scripture, and it's as if they realized and knew the problems that I was going through. N'abakyala naye nga basumba. They were so happy, pastors and their wives. Okumanya musana muzibu. Now, to know that Musana is hard. Simanyi nnyo okunyumya n'abantu. Me, I don't know so much how to converse with people. Era nabasaba nze ne mbalekawo nga bakyanyumya ne mukyala musana. And so I requested that I leave them as they were still conversing with my wife. Nze mpulira mbikooye mboozi mpanvu tekutuka bwe nti munnayi simanyi bwe nakula teweewuunya nnyo. I felt fed up with the stories. I wanted to leave. Naye nawulira essanyu mu nze nakati terizikiranga. But I felt joy within me that has never been quenched even up to today. Kitegeeza nti Katonda yanoonyayo abantu abayinza mu kiseera ekyokulaba ennaku, mu kiseera eky'obuyinike, mu kiseera ekyokwekubikiza, mu kiseera ekyokusoberwa abayinza okunnyinnyunyula mu bitoosa ebyo bye nali. That means that God saw my trouble, saw my affliction, saw what I was going through, and He sent me the exact people who would bring me up from that maribog. Okukkiriza kwange mu Katonda kwayimusibwa. My faith in God was elevated. Natandika okuwulira muli nga Katonda waddala nga luli madde manyi waddala naye nga mulimu muli ate akantu akalala. I began to feel within me that God is real. However much I knew that He was real before, but there was something else in me. Naye Mukama nga ninga agamba oba neekoze oba Mukama byenkola si neeyita zekka naye natandika okumanya nti Katonda mmanyi. Before I had questions within me, God, I did things that I'm so doing. Did I call myself? Mukama asobola okwanukulira ku lunaku olw'obuzibu. So I want to tell you that God can answer you in the time of your trouble. Ate era Esaala yeeyongerayo ne ligamba nti erinnya lya Katonda wa Yakobo likukuumenga. And the prayer continues and says that the name of the God of Jacob defend you. Ensi eno si nnyangu. This world is not easy. Ejjudde abalabe. It is full of enemies n'abatayagaliza. and those who do not wish well for you. Obukuumi bw'omuntu buliko ekkomo. The security of man has a limitation. Naye Bayibuli egamba nti erinnya lya Mukama kye kigo mwe tuddukira ne twekweka ne tubeera mirembe. But the Bible says that the name of the Lord is a strong tower to which we run, hide ourselves, and we are safe. Makati gaffe bwe mubaamu omuntu ng'obadde olina omulabe akutambulirako. In our midst, if there is someone who had an adversary following you, ne waanaabanga agulumadde ng'olusozi lw'enzooli. however much is too strong and established like Mountain Renzori, Katonda tagenda kumukkiriza kukwonako. God will not permit him to touch you. Kubanga nsaba Because I pray akukuume that he will defend you, erinnya lya Katonda wo. that the name of your God defend you. Kubanga lwazi mwe twekweka. Because it's the rock in which we hide. Lwazi abatuukirivu mwe beekweka ne babeera mirembe. The rock in which the saints hide and they are safe. Togenda kuwangulwa. You are not going to be overcome. Wadde olina abakuloga togenda kuwangulwa. However much you have people who are bewitching you, you are not going to be overcome. Ekyo ky'obadde otya That thing that you are fearing most, nkubuulira tekigenda kusobola kuwangula. I tell you that it will not overcome you.
newankubadde nga waliwo ekitundutundu ky'okufiirwa naye ate katonda anaakomyawo okusinga okufiirwa kwe wafiirira. However much there is a time when you lost out on something, but God will kubanga restore olunyiri it. lwokubiri saala yange egamba akuweerezenga obuyambi obuva mu kifo kye ekitukuvu. Because my prayer in verse 2 is that may he send you help from his sanctuary. Nsaba katonda tuweereze obuyambi ku mulundi guno nga tebuva mu Amerika nga tebuva wa naye nga buva mu kifo kye ekitukuvu. I pray that this time around God will send you his help, not coming from America or any other nation, but from his sanctuary. Ate katonda agenda kikola And olw'ekisaasi. God is going to do it by his grace. Kubanga katonda muzadde. Because God is a parent. Katonda alina okwagala. God has love. Katonda ayagaliza. God wishes well. Katonda for you. alumirirwa. God is always hurt with others. Abooluganda buli muntu alina obuyambi bwe yeetaaga bwa njawulo. Each of us has his own help that he needs. Abamu beetaaga buyambi bwa ssente. Some people need help financially. Naku lumu najja ne ntuula awo One day I came and sat there, emabega wali ku mizindalo. behind there. Mubuulizi yali atandise okubuulira mu lankyawa. The preacher had started preaching in the lunch hour. Naye nalina obulumi bungi mu mubiri But I had too much pain in my body. n'okusoberwa era. And still I was troubled. Naye ngenda okuwulira ng'obulumi bweyongedde But I felt like pain was ne ngenda increasing. neebaka mu ofiisi. And then I went and slept in the office. Nalinga gwe bakubye kalifomu. It's as if I had been injected with chloroform. Nalina ebibuuzo bingi. I had very many questions. Ebibuuzo nga bingi. Very many questions. Nga ndaba ofiisi ya DDM nzigale, nga ndaba DDM weetandikira okuggulawo kilaasi n'obuweereza ogenda mu maaso nga neebuuza tutandika tutya, nga ndaba mu byenfuna nina ebibuuzo bingi. I was seeing the offices of DDM were still closed. I was seeing how we are going to start and resume classes with DDM Bwe and my nagira bwe nti omutwe finances. ku kakeeka When I lay nalinga my gwe head on bakubye the heart, kalifomu. and I was like as if I've been injected with chloroform. Bwe neebaka ne ntandika okusaba mu nnimi When I slept, I began to pray in ne tongues. nsaba And I mu prayed maanyi. in power. Wali osabye mu kirooto n'otuuyana Have you ever prayed in a dream and even sweat? n'ozuukuka ng'otuyanye? And you wake up when you're already sweating? Nazuukukira mu kirooto ate nga nsabidde eddakiika ezisoba 2. I woke up within the dream and yet I had prayed for more than 20 Nenzuukuka era nga minutes. nsaba mu nnimi. And I still woke up still praying in tongues. Naye nga nali neebase nga sisaba nti nali neebakidde mu kusaba. But I didn't pray when I was going to sleep. Mu kusaba nga nzuukuse ngenze mu maaso nsabira mu nnimi bwe nkaaba. After waking up and continuing in prayer in tongues as I cry, Obuyinike bwange nga mbufukumula eri Mukama. as I was pouring out my affliction, Nga nze ebirowoozo byange biga nti singa Mukama ontumirayo malayika n'ajja n'ekitereke kya ssente oba osolovinze ebizibu byange. and my mind was telling me that God, if you can send me an angel with money, then you'll have solved my problem. Ekigambo ne kijja ku lulimi lwange And the word came upon my tongue wakati mu kusaba amidst prayer, nga kigamba and was saying, teweetaaga bintu, you don't need material things, weetaaga Katonda. you need God. Teweetaaga bintu, You don't need material weetaaga things, Katonda. you need God. Teweetaaga You bintu, don't need material weetaaga things, you Katonda. need God. Nagenda okuva mu kusaba nga ekibuyaga abadde akuntamu mu birowoozo byange mu bulamu bwange simanyi jaddukidde. And by the end of that prayer session, the storm that was around my thoughts was no more. Nga mpulira omuliro n'okwesiga Katonda nga simanyi gye kuvudde. I was feeling a fire within me and too much faith in God, not knowing where it had come Okuva from. olwo mu buweereza buli kyenkola ndaba nga kiraba omukisa. And from that moment, everything that I do in ministry is Okutya surely blessed. n'okweraliikira byonna byadduka. Fear and anxiety all ran away. Kati gweoyinza okuba nga amaaso gatadde ku buyambi bulala naye Katonda kye kyokuddamu eri embeera zonna. Therefore, you might have gazed your eyes to any other help, but I want to tell you that God is the perfect So solution. nsaba Katonda atuweereza obuyambi obuva mu kifo kye ekitukuvu. We therefore pray that God may send us help from his sanctuary, Atudduukirire. that he may run to us. Nsaba Katonda akudduukirire. I pray that the Lord will run to you. Omuntu okumudduukirira kitegeeza ogenze kumuyamba. Running to someone means you are going to help him.
alina watuuse nga tasobola kuyitawo There is somewhere he has mounted to and he can no longer continue. ng'amaanyi ge gakomye. When his strength is over. Waliwo amaanyi gaffe lwe gakoma mu byenfuna. There is a time when our strength is over Waliwo concerning amaanyi gaffe lwe finances. gakoma mu birowoozo nga weetaagayo akwongerayo mu kulaba. Sometimes it is over concerning our thinking and we need someone to take us forward. Ab'emikwano Katonda teyatandika mulimu guno ogw'okutulokola ng'alitukomya mu kkubo. Beloved, God never began this work of saving us and yet he would end on the way. Entegeka ya Katonda ya kutuwanguzisa tusikire obwakabaka bwa Katonda. The plan of God is to make us triumph and come to the eternal life. Gwe weetaaga kulemerako So you need to insist na kulindirira Mukama. and to wait upon the Lord. Olunyi lweyongera ne lugamba The verse continues and says, olwokusatu ajjukirenga ssaddaaka zonna z'omuwa asimenga ebiweebwayo ebyokebwa. remember all thy offerings and accept thy burnt Mulimu sacrifice. abantu abamu nga mu butuufu mubadde beesigwa eri Katonda. There are some people that surely you have been faithful to God. Okuwaayo tekitegeeza kuwaayo bintu byokka. Giving does not mean only things. Kisobola okubeera okwewaayo okwo It could be your personal commitment. ng'obadde mwesigwa And you have been surely faithful ku mulimu eyo gy'okolera at the place of your work. naye nga tebakusiima. And yet they don't appreciate Obadde you. mwesigwa You have been faithful eri omwami wo unto your naye husband, nga tabiraba but kusiima. he does not see it. Obadde mwesigwa You have been eri faithful mukwano gwo to your friend, naye nga nakyo takiraba. but he cannot comprehend it. Ensi yakula bulala The world is funny. erwawo okulaba ekirungi n'ekisiima. It takes long to see something good and appreciate Eyanguwa it. mangu okunoonyereza ensobi yo n'egiwanika waggulu. But when it comes to looking for a mistake and exalting it, it is so hasty. So nsaba Katonda Therefore, I pray to God abeeko kyajjukira kye wakola that he will remember something that you did asinziire okwo. and he will base from that. Obanga Koloneriyo If Cornelius, Katonda yajjukira okugaba kwe, God remembered his giving, naawe Katonda abeeko kyakujjukira. may he also remember something about you. Oyinza okuba wakwata kapolotika ak'obuvubuka waliwo akasonda wo. Probably you got hold of your plot that you had bought in your youthful stage. Nga gwe mu butuufu olaba ng'ekyo kikulu nnyo mu bulamu bwo, omulala ayinza okkijerega naye nga gwe wali olaba obulamu bwo bwonna bwetooloolera okwo. To you, that was very important in your life. However much others might have been despising it, but to you, your life was all rotating around it. Yonna gy'ova ne boogera ku kuwaayo ku lw'omulimu gwa Mukama, n'owulira ng'okwatiddwako n'otoola ekyo kye wali oyita eky'omuwendo n'okiwaayo ku lw'omulimu gwa From Mukama. wherever you come, when they talk about giving to the Lord to support his work, you feel touched and you get that was so important in your life Oyinza and give n'okuba be it in. wakiwa tebakyajjukira, Probably those that you gave it to no longer even remember. naye Katonda teyeerabiranga. But God does not forget. Asinziire ku ekyo ekikolwa, May he base on that act akusasulemu ebirungi. and recompense you with good. Oyinza okuba ng'olina abaana be walera. Maybe they are children that you nurtured. Mulimu abantu abawaayo obulamu bwabwe okuza abaana nga si be baabazaala, There are people who dedicate their lives to nurture children that are not their ne biological children. babalabirira ng'abaabwe, But they take care of them as if they are ne theirs. bakula ne babeerabira abazaala. And then they grow up and unfortunately forget Bwe them. bandibadde bajja okuyambira abakadde abo nga tebakyesobola, The time when they would come back to help these parents when they can no longer support nsaba themselves, Katonda ajjukire I pray that God will remember ekikolwa ekyo kye wakola. that very act that you did, Katonda akuddizeemu ebirungi. that God may recompense you with good. Aleluya. Amen. Eyo essaala yange, This is my prayer. ekyo kye mpulira mu mutima gwange Katonda kyatadde ku mutima gwange, That is what God has bestowed upon my heart. ekitegeeza nti Katonda aliko abantu banajjukira. Meaning that there are people that God is going to remember. Abamu bantu baakubirwa mu buweereza Some people have been stricken in ministry. nga wateekamu amaanyi go When you ebiseera invested in byo, your strength and your time, naye nga tokyajjukirwa. but yet you're no longer Njagala remembered. kugamba Katonda takwerabira. I want to tell you that God has never Katonda forgotten asinziire you. ku ekyo kye wakola, May God base on that you did, ekyali ekirungi mu that was maaso good ge, before Him, akusasulemu ebirungi. and recompense you with good. Aleluya. Amen. Yeeyongera He continues to say, ekigambo ne kigamba,
akuwenga omutima gwo bye gwetaaga era atuukirize nga by'oteekateeka byonna. Grant thee according to thine own heart and fulfill all thy counsel. Ng'amaze okujjukira ebikolwa byo. After remembering your deeds, Ku mulundi guno si ebibi this time around not the evil deeds, naye ebirungi but the good deeds. kw'aba asinziira. May he base on that. Okwagala kwe wamwagala nga newankubadde nga kati waddirira asinzireko. The love that you used to show him, however much these days you deteriorated, but may he base on that. Asinziire okwo akuzza obujja. May he base on that and revive you. Okuwaayo kwe wawangayo ng'emirimu gyo kati gyakuwa asinziire okwo akuddiza The emirimu emibi. giving that you used to give, however much your work is now stricken, but may he base on that and recompense Kuba you. yasuubiza Because he promised kyakakyaka enzige kalusejjera bye kaalya agenda kukola ki? that all the Kubizaawo. years that were eaten up by every kind of worm are going to be restored to you. Nsaba abikomyewo. I pray that he Olunyiriri restores. lweyongedde ne lugenda mu maaso. The verse continues to say Akuwenga omutima gwo bye gwetaaga. that Wuliriza. grant thee according to thine own heart. Nze njagala nnyumba Muyenga si Gayaza Nkowe. Me, I love so much to reside in Muyenga, Kati not in Mukama Gayaza. agenda kumpa gye neetaaga. Therefore, God is going to give me the place which I desire. Sigamba nti wasaba mmotoka akuwa akagaali. Nedda I am aba not takuwadde saying kye weetaaga. that you prayed for a car and therefore may he give you a bicycle. No, may he give you what you exactly need. Nedda nnyabo ssebo. Ekigambo kigambye akuwenga omutima gwo bye gukola bye The weetaaga. word has said that may he grant you thine heart desires. Waliwo ye by'atwagaliza. They are things that he wishes for Naye you, ate era akkiriza n'okutuwa bye twetaaga. but he also accepts to give us the things that we desire for. Tumwebaza ku lw'ebyo by'atulowooleza. We thank him for his plans upon Naye us. ate atuwaayo omukisa okutuwa bye tukola ki? But he also gives us an opportunity to give us what we desire. Kubanga ayagala okutusanyusa. Because he wants to marry us. Haleluya. Amen. Katonda anaatera okusanyusa. God is about to marry you. Anaatera okusanyusa. He's about to marry you. Kambabuulire Katonda eriyo lwakusanyusa. Let me tell you, there is a time when God marries you. Waliwo ekiseera lw'otambula nga tobitegeera. There is a time when you can Naye move not Katonda nga understanding anything. yasazeewo But if God decides, asobola okusanyusa. he can marry you. Nsaba akusanyusa. And I pray that he marries you. Mu njuyi zonna In all spheres, nga buli kyotunulako kikusanyusa. when whatever you behold marries you. Ng'emmere gy'oli ekusanyusa. When the food you eat marries you. Obuliri kw'osula bukusanyusa. The bed that you sleep in marries you. Ennyumba mw'oli ekusanyusa. The house you reside in marries you. Abaana bo nga bakusanyusa When your children okutunuulira. marry you. Omanye ekiruma omuzadde okulaba abaana be nga balya naye tebakuta. Do you know how the parent is hurt seeing his children eating and yet they are not eating to satisfaction? Naye Katonda asobola okukola. But God can do something. Katonda teri kizibu kinene kumusinga. There is no problem that is bigger than our God. Teri lutalo lw'amaanyi lumusukkulumye. There is no battle that is beyond him. Alina obusobozi obukakkanya kibuyaga yenna mu bulamu He bwaffe. has all the ability to calm down every storm in our lives. Ensonga lwaki oyo yekka gwe tulina okwesiga. It's the reason as to why him alone are we supposed to trust. Olunyiri lwokutaano. Verse 5 says, Ojaganyenga olw'obuwanguzi bwo. we will rejoice in thy salvation. Ogenda kujaguza. Wulirya olunyiri lugamba nina bayibuli wano 2. Musomi wange baamumya akazindaalo. Yandibadde yatusomedde ansingako Oluganda. Agambye tunaawangulanga mu bulokozi bwo ne mu linnya lya Katonda waffe tunaawanikanga ebendeera zaffe. Mukama atuukirize nga by'osaba byonna. We will rejoice in thy salvation, and in the name of our God we will set up our banners. The Lord fulfill all thy petitions. Mukama weebale. Thank you, Lord. Kubanga sigenda kuwangula lw'amaanyi gange. Because I'm not going to overcome by my own strength. Ab'emikwano waliwo lwe weetunuulira Beloved, there are times when you consider yourself ne weenoonyaamu obusobozi and you okusinziira search, ku kusomoozebwa okuba kukuli mu maaso n'olaba nga gwe ng'omuntu ng'okusomooza kukuyinze.
and you search yourself and you look at your ability and compare it to the challenge before you, and you realize the challenge is far beyond you. nga nekyo oyayanira okutuukako bwe weepimapimamu obusobozi nga kiri walawo okutegeera. When even you look at the things you wish to achieve and you also consider your ability, you realize that your achievements are so far from you. Okusaba kuli nti okwaleero, but today's prayer is Mukama mwennyini that God himself, tujja kuwangula ku lw'obulokozi bwe. we will overcome in his salvation. Do you know what it means? Ye mwennyini agenda kwegattako That him alone will join you akuwanguzise. and help you to overcome. Omanyi Katonda ayagala nnyo embeera ng'ekuyinza obuzito ng'abantu bajerega baseka baŋŋoola. You know, God loves that moment when the situation has become so heavy for you and people are laughing at you, people are mocking you. Katonda anyumirwa nnyo okukolera mu bantu abanyoomebwa. God desires so much to work through people who are despised. Okujja omwavu ku lubungo n'amutuuza n'abalangira. To get the poor from the dust and make him sit with Buli omu princes. n'atunula n'agamba naye ono yavaawa. And everyone looks and asks, but where did this person come from? Waliwo w'ojja okutuula ku dayiningi beebuuze naye ono asobodde atya okutuuka ku dayiningi. There is a time when you will sit on a certain dining and people will ask you, where have Emeeza you come from? n'ayiseewo okugituukako. Where has he gone through to come to this dining? Bano nga tetwatuulanga nabo. Yet we never used to sit with these ones. Katonda bw'akuyimusa nazaalawo oba sengawo ne waakunama ekikolimo tekikola kiba kikyali mu bbanga n'akikyusa ne kifuuka omukisa. When God is lifting and elevating you, however much your father-in-law or your mother-in-law curses you, it will never work out. As the curse is still in space, God sways it away. Katonda munene okusinga ebikolimo bye batukolimira. God is greater than the curses. Katonda w'amaanyi okusinga ebizibu byaffe. And God is more powerful than our problems. Katonda alina obusobozi obusinga eddogo lye basindika. God has the capability and ability that is beyond that Katonda which. alina amaanyi agawonya okusinga endwadde ezikuluma. God has the power to heal every disease that is afflicting you. Anaatera okukyusa olugero. You are about to change your story. Anaatera okuteeka oluyimba olujja mu kamwako. He's about to put a new song upon your lips. Luli watambula nga weeyogeza. The other time you used to walk while speaking to Oyogera yourself. obutonotono bwakutolotooma. You speak a few grumbling words. N'atera okutambula ng'omutwe gwo gutunudde waggulu. But you're about to walk with your head high. Nga weesimbye busimbalaala. When you are standing upright. Nga n'oluyimba lwakugulumiza Katonda lwakutendereza Katonda. And the song that you have is a song of praise and glorifying Nga God. luno toyimba nnyimba za kungubaga. This time not singing songs of mourning. Ng'oluyimba oluliva mu kamwako lugamba nkoledde ebirungi naayimba When nkoledde the song that ebirungi is coming forth from your mouth naayimba. is saying he has done great things for me, and so you will sing. Kisoboka, It is kisoboka, possible, it is kisoboka, possible, it is kisoboka. possible, it is possible, amen. Kisoboka. It is possible. Singa kyali tekisoboka ab'emikwano. If it was not possible, beloved, Musana okusinziira ku gye nvudde wange. according to my background as Musana, Nali siraba we nsinziira kuvuga mmotoka. I was not seeing anything that will help me drive a car. Nali sirabawo. I was not seeing any starting point. Yandivuddewa. Where would it have come from? Musana. Musana. Original Musana mwennyini. The original Musana. A boy from Nakigo mu Kibali. Eh? Nali sisuubira nti ndirinnya ku nnyonyi. Omulenzi eyava eyo, I didn't expect that I would fly in a plane. Nina akalinnya ennyonyi nga seesasuliranga ku tiketi kuba Katonda yamanya sirina ssente za kuzisasula. But Emirundi 10. I have boarded a plane 10 times without paying for myself a ticket because 10 God nga knew I didn't have money. seesasuliranga ku tiketi. 10 times and I have never paid for myself a ticket. Wow. Akavubuka akaana k'omulaalo gwe baazaalira mu nnyimba zino ensite bwe ziti ezeetaayiza essuubi okuva wansi paka waggulu nga yeetooloola bweti nga tetugala mulyango tusula waggule n'amafuta mutaddoba nga tetusobola gagula nga tuliira ku kyoto. Amen. The son of a herdsman who grew up from a grass-thatched house without a door and even not having a mafuta. Nalina ekizibu waliwo ekiseera we nali nga simanyi nti ndiyinza n'okufuna akatundu obutundu
akettaka nga kange nga linako bwananyini n'ekyapa kyako. I didn't know that at one time I would even have at least a handful of land, knowing that it's mine with the land title. Nayitanga ku kkubo ne neegomba buli kayumba. I would pass on the road and admire every house. N'akeewese ng'ogamba at least oyo tebamukonkona. Even the one that was almost falling, they would say they don't knock him. Ebiro bye byatuuka. But when time came, Ate Katonda oluusi tateesa naawe. and sometimes God does not have to discuss with you. Tateesa. He does not discuss. Asalawo obusazi. He just decides on his own, N'akikola. and he does it. Ajja kusalawo. He will decide. Nywerera ku Mukama. Insist on God. Yesu tasobola kusasula mutango gwali gutulema. Jesus cannot pay the propitiation that was so hard for us, Ogwalimu n'okufa. that had even death within N'ayiwa it, omusaayi. and even shed blood. Ng'otuusa awo osobola n'okujja mu kanisa. And now you can even come to church. Olwo Setaani alyoka ajja kukwakule mu kanisa. And then Satan comes and grabs you from the church. Yesu gwe nakkiriza tayinza kukkiriza bakutwale. No, the Jesus that I believe in cannot accept you to just be Olwa taken. muwendo mu maaso ga Mukama. You are so precious in the eyes of God. Oli wa muwendo. You are so precious. Abantu basobola okuba bakuyisaamu amaaso bakunyooma bakujerega. People may be undermining you, underlooking you, and Naye not Katonda alaba seeing ng'oli you. muntu wa njawulo. But God sees every person special. Olunyiri lw'omukaaga Verse 6. ne lugamba kaakano mmanyi nga Mukama alokola oyo gwe yasiiga amafuta. Alimuddamu ng'ayima mu ggulu lyetukuvu n'obulokozi obuwonya obw'omukono gwe ogwa ddyo. Now know I that the Lord saveth his anointed. He will hear him from his holy heaven with the saving strength of his right hand. Olowooza wamala gajja tewawalulwa Mwoyo Mutukuvu? Do you think you just came and you are not drawn by the Holy Spirit? Katonda mwennyini akatundu akasembayo kagambye akali mu makati kagambye alimuddamu ng'ayima mu ggulu lyetukuvu n'obulokozi obuwonya obw'omukono gwe ogwa ddyo. God himself says in the last portion that he will hear him from his holy heaven with the saving strength of his right hand. Agenda kugolola omukono. He's going to stretch his hand. Katonda tagolola mukono. God does not stretch the hand, Embeera n'esigalawo. and the situation persists. Olunyiriri kuba kati maliriza. I am winding Olw'omusanvu. up. Verse 7. Abalala beesiga amagaali n'abalala beesiga embalaasi naye ffe tunaayogeranga erinnya lya Mukama Katonda waffe. Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. Abo abeesiga amagaali n'embalaasi Those who trust chariots and horses, bakutamye ne bagwa. they have fallen. Naye ffe tugolokose But we are risen ne tuyimirira. and stand upright. Lokolayi Mukama. Save, Lord. Kabaka oddemu bwe tukukoowoola. Let the king hear us when we call. Katundu kano kanyumidde. This part is interesting. Naye ffe tugolokose But we have risen tuyimirira. and we are standing upright. Golokoka. Stand Yimirira. upright. Amiina. Amen. Omukisa gwa Katonda gubeere nammwe. May the blessing of the Lord be with you. Nzikiriza Katonda I believe God atumye ekigambo kino okuzzaamu amaanyi. that he has sent this word to encourage us. Atumye ekigambo okuzzaamu ki? He has sent the word to encourage us. Maanyi. Ng'ayagala okulaga nti akyakumanyi n'ensonga zazitegeera. He wants to show you that he still knows you and he clearly Waliwo we understands your tutuuka ne issues. tulowooza nti kye tuyitamu takitegeera. There are times when we think that what we are going through, God does not understand it. Ddayo ng'omutima gwo gujjaguza ng'omanyi nti Katonda amanyi ky'oyitamu. Go back rejoicing in your heart, knowing that God surely knows what you're going through. Tasirise busirisi. He's not just quiet, Naye akyakuteekerateekera ekisinga obulungi. but he is still preparing for you something that is excellent. Nga kiwedde okutegeka, And after it is prepared, Katonda n'akituusa mu mikono gyo. he will deliver it into your hands. Yimirira ku magulu go. Stand up on your feet. Muwendo, ni wa muwendo, ni wa muwendo, wenatondebwa, ni wa muwendo, ni wa muwendo,
nagulibwa musaayi ogw'omwana gw'endiga mugambe mu magezi mwe natondebwa nagulibwa musaayi ogw'omwana gw'endiga nagulibwa musaayi ogw'omwana gw'endiga kirangire lyeyembera mu magezi mwe natondebwa nagulibwa musaayi ogw'omwana gw'endiga kirangire lyeyembera magezi mwe natondebwa nagulibwa musaayi ogw'omwana gw'endiga ndi wa muwendo ndi wa muwendo ndi wa muwendo ndi wa muwendo mwe natondebwa ndi wa muwendo ndi wa muwendo
natondebwa ndi muwanguzi ndi muwanguzi ndi muwanguzi gwe natondebwa ndi muwanguzi ndi muwanguzi ndi muwanguzi moyo Yesu ndi muwanguzi gwe natondebwa Mwesigwa tukuwe ekitiibwa tukulumiza erinnya ly'okwe yatuwanguza tukulumiza erinnya ly'okwe yatugula n'omusaayi gw'omwana gw'endiga tukuwe ekitiibwa bwe yatutonda mu magezi go mazima mu magezi go mwe watutondera watugula n'omusaayi gwa kabaka wa bakabaka tetwagulwa na musaayi gwa mbuzi tetwagulwa na musaayi gwa nkoko tetwagulwa na musaayi gwa nte tetwagulwa na musaayi gw'abantu ba bulijjo netwagulwa n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ekyo kitufuula ab'omuwendo tekitufuula ab'ekitalo tekitufuula abantu abatali ba bulijjo kyetuva tukuwa ekitiibwa olw'omukisa omunene gwe watuwa olw'ekisa ky'otutaddeko mukama weebale gwe katonda gwe tuyita n'oyitaba weebale gwe katonda addamu okusaba kwaffe n'otujja mu kunakuwala n'otujja mu nnaku mukama wange olw'erinnya lyo mukama tuwangudde olw'erinnya lyo tuwangula ebibadde bituwangula olw'erinnya lyo tugenda mu maaso olw'erinnya lyo tukola ebitakoleka olw'erinnya lyo tuva ku ddaala erimu ne tugenda ku ddaala eddala olw'erinnya lyo tuwangula olw'erinnya lyo tuwangula ab'amasaza n'abafuga olw'erinnya lyo tuwangula abaami n'ab'obuyinza olw'erinnya lyo tuwangula buli muze gwonna olw'erinnya lyo tuwangula bibadde bituzizza emabeka ebireetedde emmeeme zaffe okuzitoowererwa ebireetedde emmeeme zaffe okugwamu amaanyi bibadde bireetedde emmeeme zaffe okuzitoowererwa olw'omusaayi ogw'omuwendo omungi tuwangula olw'omusaayi ogw'omuwendo omungi tuwangudde olw'ekigambo kyo mukama tulokose kubanga gwe katonda atuddamu wakati mu kunakuwala kwaffe tukwebaza olw'ekigambo kyo tukwebaza olw'ekisa ky'otuwadde weebala olw'okutubagula weebala olw'okutwanukula weebala olw'okutuddamu mukama yegwe katonda waffe ayanukula essaala z'abasaba yegwe katonda waffe azenga otubeera yegwe katonda waffe atuwaniridde mukama yegwe katonda waffe abaddewo ku lwaffe ssebo teriyo katonda mulala gwe tuyinza kusimbawo mwenkanenkane okujja gwe katonda omwesigwa ayanukula essaala z'abasaba ayamba abanakuwadde ayamba abazitoowereddwa ayamba abatasobola kweyamba yegwe katonda weka yegwe katonda weka gwe tukiririza yegwe katonda weka gwe tusaba yegwe katonda weka gwe tukiririza n'emisana ga leero oluvannyuma lw'okuwulira ekigambo kyo lwambadde amaanyi ageeyongerayo lwambadde amaanyi agatwongerayo lwambadde amaanyi agatwongerayo kubanga tukitegedde mukama y'oli katonda ayanukula oli katonda ajja abaavu mu nfuufuno batuuza n'abalangira oli katonda ayamba abatasobola kweyamba oli katonda ataasa abatasobola kwetaasa gye tuvudde tujja gy'oli mukama wange twandigenze mu ssabo naye tetwalokoka gye twasookera naye tebyatuyamba gye tuvudde tusalawo okudda gy'oli gwe katonda waffe omwesigwa kubanga okubeerwa kwaffe kuva gy'oli otuweereza okubeerwa okuva mu ggulu mukama mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu otuweereza okubeerwa okuva mu sayuuni ayi katonda omwesigwa n'emisana ga leero mukama nsaba obeereko omuntu gw'oweereza okubeerwa okuva gy'oli katonda omwesigwa abalala bayibuli eyogedde beesiga amagaali gaabwe abalala beesiga obugagga bwabwe abalala beesiza embalaasi abalala beesiza emirimu gyabwe abalala beesiza baami baabwe abalala beesiza basajja baabwe abalala beesiza bakyala baabwe abalala beesiza ebitabo byabwe
naye ffe abali wano mukama twesize gwe ssebo twesize gwasobola ensonga zaffe twesize gwabiyinza twesize gwabisobola twesize gwasobola ensonga zaffe ayo omwoyo omwesigwa ayo omwoyo omutukuvu wa katonda obwesige bwange tebuli mu kintu kirala kyonna naye ntunuulidde gwe ng'omusana bw'atunuulira omugole we nange bwente bwekutunuulidde ng'abantu bwe beesize bannaabwe naye nze nsazeewo okwesiga gwe kubanga gwe wammumba n'engalo zo n'ofuwamu omukka ogw'obulamu n'osindika okubeera nabbi w'amawanga gwe gwe ntunuulidde amanyi amagenda gange amanyi bwenfuluma ne bwenyingira amanyi bwengalamira ne bwengolokoka obwesige bwange buli mu ggwe akyusa identity obwesige bwange buli mu ggwe akyusa adresi mukama obwesige bwange buli mu ggwe ayamba abatasobola kweyamba obwesige bwange buli mu ggwe ayo omutukuvu omwesigwa gwe gwe neesize gwe gwe ntunuulidde mukama gwe gwe ntunuulidde katonda wange zeesige ekintu kirala kyonna zeesige muntu yenna zeesige ebitonde byonna emirimu gy'engalo zo mukama zibye ngenda okwesiga naye ngenda kwesiga gwe yammumba ngenda kwesiga gwe yantonda asobola okumpanguza asobola okunyongerayongerayo asobola okumpuusa obuwonvu ayi katonda omwesigwa gwe gwetunuulidde katonda wange ayi omulokozi omwesigwa manyi nti onompanga omutima gwo bayibuli eyogedde olunyiriri olwokuna ezabuli eya20 tyonompanga omutima gwange kyegwagala waliwo byenjagala waliwo byenkyayanira waliwo byenzize nga nnoonya naye katonda wange kyawandikibwa kyogedde mu zabuli eya2 olunyiriri olwana olwokuna tyonompanga ng'omutima gwange kyegwagala waliyo emitima gwange byekwagala waliwo omutima gwange byekuyayanira ayi katonda omwesigwa njagala kubeera muntu wanjawulo zaagala kubeera mukazi wa bulijjo njagala kubeera muntu ayanjulusa ekigambo kyeri emitima gy'abantu bo njagala kubeera muntu aleeta enkyukakyuka ayi omwoyo wa mukama ekyo kyenjayanira oyogedde nti onompa omutima gwange byekuyayanira njagala kulaba ku maanyi g'amangi nga gakolera mu nze njagala kulaba ku kitiibwa kyo kakikolera mu nze njagala kulaba ku maanyi g'amangi nga geekiriisiza mu nze ayi katonda omwesigwa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu gw'okisuubiza yonompanga omutima gwange byegwagala wegayiridde katonda wange omwesigwa ebyo byenkyayanira ebyo byenneetaaga mukama ebyo byenkyayanira kulaba ekisa kye kingi nga kyeyolekera mu bulamu bwange okulaba amagenda gange gagakyuka ayi katonda omwesigwa nsabye kubanga manyi ebyo byenkyayanira waliwo ekitiibwa ekirala waliwo ekitiibwa kye sinnakwatako waliwo lebo gye sinnatuukako waliyo bye sinnalozaako mukama waliyo bye sinnatambuliramu waliyo bye sinnabakwatako waliyo byekunukiriza naye nga mpuliranga ebiri ewala oyogedde nti onompanga omutima gwange byekuyayanira ebyo byenjagala ebyo byenkyayanira mukama otukirizenga okuteesaako konna kyendi ayi katonda omwesigwa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu olunyiriri olwokutaano lwogedde tunaawangulanga olw'omubulokozi bwo tunaawangulanga lwa bulokozi bwo si lwa bitabo byaffe si lwa maanyi gaffe si lwa ndowooza zaffe naye tuwangula ku lulwo gwe katonda eyawangula nange nsabye ompanguze gwe katonda eyawangula nange nsabye ompanguze yewe mwekiriza abamasaza ku musalaba nange nsabye ompanguze banguza amaanyi ag'ebika banguza amaanyi ag'obuzaalirwana banguza ebyalema bajjajjange banguza ebyalema bakitange ayi katonda omwesigwa kubanga mu bulokozi bwo tuwangula nsabye ompanguze baako omuntu gw'owanguza baako omuntu gw'owanguza abadde ng'alemererwa abadde ng'afeiringa naye olw'okubanga tulokoka lwa bulokozi bwo lwakubanga tuwangula lwa bulokozi bwo nsabye olwaleero obeeko gw'owanguza baako omusajja gw'owanguza baako omukazi gw'owanguza baako omuweereza gw'owanguza baako omuntu gw'owanguza olwaleero ayi ekitiibwa ky'amawanga twagala kuwangula lwakuba gwe katonda waffe omwesigwa twagala kuwangula lwakuba gwe ekitiibwa ky'amawanga twagala kuwangula abamasaza n'abafuga twagala kuwangula abaami n'ab'obuyinza twagala kuwangula ayo omutukuvu abeera omulamu ennaku zonna tusabye otuwanguze mu bulokozi bwo tunaawangula
olw'obulokozi bwo tunaawangula olw'obulokozi bwo tunaawangula ayi katonda omwesigwa mu linnya lya yesu kristo mwana wa katonda omulamu mu linnya lyo tunaawanikanga ebendera zaffe olw'erinnya lyo tunaawanikanga ebendera zaffe tunaayogeranga nti katonda atubedde tunaayogeranga nti katonda atuyambye tunaayogeranga nti katonda atutaasiza tunaayogeranga nti katonda atulokodde maaseterebosandalabababa ayi ekitiibwa ky'amawanga kululwo tunaawanika ebendera zaffe kululwo tunaawanika ebendera zaffe kululwo tunaawanika ebendera zaffe amawanga tunaaganyonyola ne katonda yatuwedde ebibuga tunaabigamba titeri mulokozi mulala tunaayogeranga ku bukulu bwo ayi omwana gw'endiga tunaayogeranga ku kisa kyo tunaayogeranga ku byamaanyi byokoze gye tuli ayi omutukuvu wa isirayiri kubanga ku lulwo tuwanika ebendera zaffe ku lulwo tuwanika amatanga ku lulwo tuwanika bendera zaffe ayi ekitiibwa ky'amawanga gweweka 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 asobola okutuyamba gweweka gweweka asobola okutubeera gweweka gweweka asobola okutulokola ayi omutukuvu omwesigwa gwe yayambanga bajjajjaffe abasooka gwe yayamba ibulayimu ne isaaka ne yakobo gwe katonda eyayamba badawudi ye gwe katonda asobola otuwanguza ye gwe katonda asobola otwongerayo gwe katonda asobola otusitula gwe katonda asobola otuyimiriza nate ayi ekitiibwa ky'amawanga bweba eriyo omuntu yenna abadde ayongobera ng'emagumba ge mukama gakigumira ng'ebigere bye bikigumira ng'emikono gye girengejja nga waliwo ekyatomera omwoyo gwe olwaleero nsabye omusiba amaanyi amagya kubanga ye gwe katonda asiba amaanyi amagya ye gwe katonda ayamba abatasobola ye gwe katonda atasaba etaaga okutaasibwa ye gwe munonozi wa yakobo asobola okununula emmeeme zaffe gwe munonozi wa birungi asobola okunyamba mukama gwe munonozi wange zirinaayo munonozi mulala gwe munonozi wange teriyo mulala asobola kununula gwe munonozi wange teri mulala asobola kuntaasa gwe munonozi wange teri mulala asobola kundokola ayi omwana gw'endiga ayi omutukuvu omwesigwa otuukirizenga okusaba kwange kwonna ayi ekitiibwa ky'amawanga oddemu essaala zange zonna bwekusabanga emisana n'ekiro ayi omulokozi omwesigwa oyanukulenga essaala z'abantu bo ayi ekitiibwa ky'amawanga tukwegayiridde katonda waffe okola omulimu omujja mukama w'abakama okola omulimu omujja empologoma ya yuda okola omulimu omujja kaganzi kaffe mu mpologoma okola omulimu omujja gwe eyatugula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi eyatugula n'omusaayi ogw'ekitiibwa yatugula n'omusaayi ogwogera ebigambo ebirungi okusinga omusaayi gwa Aberi nsabye obeeka emmeeme gy'olokola nsabye obeeka emmeeme gy'otaasa nsabye obeeka emmeeme gy'olokola ayi ekitiibwa ky'amawanga mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ayi katonda omwesigwa otuddemu ng'oyima mu saaluni otuddemu ng'oyima muggulu mukama wange mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu okola ebyekisa mukama okola ebisukulumya amagezi gaffe ayi omunazaaleesi omwesigwa okutamya byonna ebibadde mu maaso gaffe nga bigulumidde mukama okutamya byonna ebibadde mu maaso gaffe nga bigulumidde katonda wange ojjawo buli stamboling block ebadde mu maaso gaffe ojjawo buli stamboling block ebadde eyimiridde mu magenda gaffe ojjawo buli stamboling block ebadde tulemesa okuwaguza ebadde tulemesa okubotola ebadde tulemesa okweyongerayo ayi ekitiibwa ky'amawanga ojjawo buli mu muziziko okubadde mu kkubo lyaffe okubadde mu magenda gaffe okutulemesesa okuwulira kutulemesesa okuwaguza jawo envumbo mu matu gaffe jako ebikakampa ku maaso gaffe tuddemu tukulabe nate tuddemu tukuwulire nate ayi ekitiibwa ky'amawanga tusobole okutambula ng'abaana ba katonda tutambule nga tetukutamiza mitwe gyaffe naye tutambule nga tutunuulidde gwe essuubi lyaffe eryesigwa tutambule nga tutunuulidde gwe kabona waffe atajjulukuka tutambule nga tutunuulidde gwe essuubi lyaffe eddamu mukama tutambule nga tutunuulidde gwe ekyama eky'obulamu tutambule nga tutunuulidde gwe magezi gaffe mukama kuba mu magezi gomwe twatondebwa mu
magezi go mwe twakolebwa mu magezi go mwe twatondebwa mu magezi go mwe twakolebwa leka amagezi ago galabisibwe okuyita mu ffe Mukama nga twogera magezi go geeyoleke nga tukola magezi go galabisibwe nga tuyimiridde omulimu gwo gulabisibwe Mukama musaayi gwo guleme kubanga gwayikira bwerere musaayi gwo guleme kubanga gwayikira bwerere naye amaanyi ag'omusaayi ogw'endagaano y'omwana gw'endiga leka gakole mu ffe Mukama maanyi g'omusaayi gw'omwana gw'endiga leka geegazanyise mu ffe maanyi g'omusaayi gw'omwana gw'endiga leka geerekere mu ffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu buli kye wasasulira Mukama leka kirabisibwe buli kye wasasulira leka kyeyoleke buli kye wasasulira leka kirabisibwe Katonda wange ekitiibwa ky'amawanga kisinkana abantu abali ku mirimu gyabwe nga beewaddeyo okuwulira nga beewaddeyo okuweereza kisinkana abantu bwe Mukama abali mu mawanga abakowoola erinnya lyo nga baagala kuyambibwa nga beetaaga kulokolebwa nga beetaaga kununulibwa sabye obasisinkane kisinkana omukazi oyo ali ku YouTube nga kowoola nga talina byakwogera bingi nayogereyo ekigambo kimu Yesu nyamba Yesu nyamba Yesu nyamba oli Katonda asoma ebirowoozo Mukama nkwegayiridde omukyalo oyo mutemu omukyalo oyo mulokole omukyalo oyo muyambe omukyalo oyo mutaase tomuyitako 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 Mukama tomulekanga bwe yazze tomulekanga bw'ali tomulekanga bwe yazze wegayiridde Mukama okole ebyekisa eri abantu bo oyanukula essaala zaabwe ayo ekitiibwa ky'amawanga abakabirira emisana n'ekiro abakabirira erinnya lyo sabye obaanukule Katonda wange yanukula abantu abakabirira erinnya lyo yanukula abantu abakabirira erinnya lyo ffe tetulina buddukiro bulala munange naye tuddukira mu mikono gyo tetulina walala gye tusobola kuddukira naye eri gwe Katonda waffe tetulina walala we tusobola kuddukira naye eri gwe empologoma ya Yuda tetulina walala we tusobola kuddukira naye eri gwe kaganzi kaffe mu mpologoma tetulina walala we tusobola kuddukira naye eri gwe tuwangula naye eri gwe tufuna obulokozi eri gwe tununulibwa ayo ekitiibwa ky'amawanga wafuuka ekinunulo ky'abangi wafuuka ekinunulo ky'abangi kubanga osobola okununula emmeeme zaffe n'ozijja mu nvuba onunula obulamu bwaffe n'obujja mu nvuba onunula amagenda gaffe n'ogajja mu nvuba n'olwaleero tukukoowodde Mukama omununuzi waffe otununule ng'oyima mu Sayuni mu kifo kye ekitukuvu Mukama oba oyima owulira okusaba kwaffe otwanukule Mukama okole ekintu ekijja okole ebikulu n'ebyamaanyi okole ebigambo eby'ensonga oyanukule buli ssaala ya buli muntu yenna oyanukule essaala zaffe osende ebifo ebitali bisende ojjusa ebiwonvu Mukama ayo ekitiibwa ky'amawanga baako ebifo ebitali bisende Mukama by'osenda senda buli kifo ekitali kisende ekibadde mu maaso gaffe senda buli kifo ekitali kisende ekibadde mu maaso gaffe eri ensozi empanvu zetubadde tetusobola naye olwaleero tusaba Mukama wange oziseeteeze yegwe Katonda atuula ku nsozi n'oseeteeza n'olwaleero baako ensozi z'oseeteeza eziyimiridde mu maaso g'abantu bo zeeteeza ensozi eziri mu maaso gaffe ezibadde zitulemesa zeeteeza ensozi eziri mu maaso gaffe ezibadde zitulemesezza okukola bye tugwanidde okukola zeeteeza ensozi empanvu eziri mu maaso gaffe ayo obulokozi omwesigwa zeeteeza ensozi empanvu eziri mu maaso g'abantu bo zeeteeza ensozi empanvu ayo ekitiibwa ky'amawanga zeeteeza ensozi empanvu eziri mu maaso g'abantu bo olwaleero otuleetera obulokozi Mukama otuleetera obulokozi Katonda waffe omwesigwa tukkiririza mu ggwe tukkiririza mu ggwe akola ebyekisa tukwesize nnyo Mukama weebale kubanga bwe tusaba owulira weebale kubanga bwe tukoowoola erinnya ly'owulira n'olunaku olwaleero tukoowodde erinnya lyo tumanyi nti owulidde ekitiibwa n'ettendo Mukama tubisa gy'oli kubanga oli Katonda omwesigwa mu Kristo Yesu mwe tusabidde era mwe tuwebaliza amiina.